Abasawo abeegattira mu kibiina ki Uganda Medical Association bategeeza ng'embeera bw'eri embi mu malwaliro ga gavumenti, ng'omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya gweyongedde nga kyetaagisa gavumenti esindike abasawo abalina okugezesebwa mu malwaliro agamu. Nnamba y'abaana abafa n'abakyala abafiira mu ssanya n'abalwadde naddala aba accident gw'otayinza kugamba mbu tuli batono ddayo ewaka, ennamba yaabwe buli kanaku yeyongera. Omuwandiisi w'ekibiina kino Dr. Herbert Luswata agamba nti mu kiseera kino waliwo abadde basoma obusawo abagenda okufulumizibwa nga bwe banaabeegattako n'abo abaamala omwaka oguwedde, omuwendo gujja kubagumatizaamu. Oba minisitule ya finance ewe minisitule y'ebyobulamu ensimbi basobole okudiployinga ba intern bagende bakole internship bayambe bannayuganda obutasukka nnaku z'omwezi nga lumu omwezi ogw'omunaana. Era bawabudde nti nga gavumenti tennalowooza ku bagenda kufulumizibwa omwaka guno esooka erowooze ku bafuluma omwaka oguweddemu. Bano abaakamala yunivasite bwe zinaasindika amannya gaabwe ku kanso ne bagateekayo ku ministry nabo babapulaningi nabo basobola okugenda oluvannyuma, naye at least abalinze ebbanga eddene omwaka omulamba bo balino bagende ku ssaawa zi. Okusinziira ku Dr. Luswata, abasawo bangi mu malwaliro bakola nnyo nga n'abamu emirimu gibayinzeemu. Osanga dokita omu mu kaseera kano ng'alina okukola emirimu kumpi gya badokita bataano n'okusukkamu. Abalwadde tebasobola bajjanjaba bulungi olw'obukoowu. Omuntu gwe wandibadde eddakiika asatu akunnyonnyole bulungi otegeere ekimuluma weesanga ng'omuwadde 10 oba 5 olw'okuba oyanga osobola okukola ki okulaba abalwadde abalala. Dr. Luswata agamba nti abasawo abakugu oba bayite ba senior house officers babanjabuwanana nga n'akeddiimo kaabwe tebakajjangawo, kyokka nga ne ba intern abaali badde bakola tebafiiriddwako. Mwekyo RDC w'ekikuube Amlan Tumusiime alagidde poliisi y'e Buhimba eyita abasawo abakolera ku ddwaliro ly'e Buhimba Health Center 3 mu disitulikiti ey'ekikuube bennyonnyoleko olw'okusangibwa nga tebakola ku wiikendi enfunda eziwerako. They must explain to us why they have decided to close the health facility to the point that even the patients have lost morale. I'm not seeing any patient here now. Kigiriddwa okugenda ku ddwaliro ku ssaawa 2 ez'okumakya n'asangawo Grace Kakwe yaleeteddwa okuzaala wabula nga tewali musawo yenna amuyambako. I have come this morning to check myself. I have found not even a scarred piglet, not any nurse, no any person from the lab section, nobody. So how can we allow this to happen? Kusawa anganya zile somola tegeza nti ayamba kaba sawo elono aradi samgambia nti talina buyinza okubera mudua ilo ya government yekamu. Sentebi wa town council ye Buhimba Musa Mugisa ategeza nti balina okusoomoozebwa kw'abakulembeze kuba basawo ku ddwaliro lino tebakola kiro nga ne ku wiikendi tebabeerawo. Nka heba health inspector kuvuga district DHO okujwanziwa bwa kwija nibakolagani mu mwantu alingaga kuro atali kuikali agwagiri bwaiza reports n'okusayininga nde whatever. Aradisa agambye nti okukyalira amalwaliro g'omu byalo nga talalise kigenda kuyambako okuza okusa abasawo. Oluvannyuma omukyala abadde aleeteddwa okuzaala bamufunidde emmotoka n'emutwala mu ddwaliro ekkulu eryeho Imam Shamshad Nalujja ne Ambrose Nwaga bakatoto bye bakusakidde eggulire lino.